Emundu bbiri ne pisite emu, polisi zeegamba nti ze zaakozesebwa mu bulumbaganyi obwakolebwa ku Gen. Katumba Wamala nga lumogo omukaaga 2021 eziraze bannamawulire olwaleero. These were the guns, even in my footage, these were the guns that Master and Kanebe were holding. Amyuka omuduumizi wa polisi Meja Gen. Paul Lokech agambye nti zino zisangiddwewo omusajja amanyiddwa nga Said Juma enkya ya leero mu zooni y'e Kanyogoga Bukasa e Namuwongo. E Kanyogoga, polisi tekkiriza muntu yenna kutuuka we badde ekolera ogwayo era ebifaananyi bibadde byakukwatira wala. Abantu polisi bezzeeko ate egamba be bagituusizza ku Juma Saidi abadde yasimira emmundu zino ekinnya mu kayumba omulundi lw'enkoko. Kitegeerekese nti emmundu zino abakwatiddwa bazze baziwanyisiganya mu ntereka yaazo okubuzaabuza abanoonyereza. But upon arrest of Mukwas, Mukwas also claimed that somebody by names called Amin had picked the guns away from him. Then Amin opened up and said the guns are with one called Serwada Juma, a sapati seller in Namuwongo. Serwada Juma yajuliza polisi nti emundu ziri wa Juma Saidi ere Namuwongo. This man is Serwada Juma. Mukwogera kwa Lokech azose nalagange emundu bwe zasangiddwa mu kisenge ekimu ekyenju ya Juma Saidi ey'ebisenge bibiri. We of course found Juma Said in his house with his family, and upon interrogation he pointed to the poultry house where the two SMGs and one pistol were properly wrapped and concealed underground. Lokech agamba bwe beetegereza ebifaananyi bya CCTV kamera nga biragira ddala nti Said Juma ono ye yennyini alabikira mu katambi ng'avuga pikipiki okwali kutambulira Master agambibwa okubanga ye yatulisiza ddala amasasi. This is Master. And that then concludes the mystery I was saying, who was the rider of Master. So Juma was the rider of Master. Emmundu zino zitwaliddwa okukeberebwa mu laabu era Lokech atubuulidde nti bye bazudde bikakasiza ddala bye bazze bateebereza. Because we have just got it back from the laboratory now. These same guns were the ones which were used in the Kigundu killing and the Kawesi killing. Kyokka tutegeezeddwa nti ne Kawawa Mustafa amanyiddwa nga Amini naye poliisi emukubye amasasi n'afiirawo mu kiro ekikeesezza olwaleero. As he was attempting to run away from our team, was put out of action. Ono nno waakubiri okuttibwa era tubuuzizza poliisi lwaki eyanguya okuba abantu bana amasasi ng'ate oboolyawo bandigiyambyeko mu kunoonyereza. In such situations, these are terrorists. We shall have no alternative than to put you out of action. Twagadde okumanya okuva kwa myuka adumira poliisi y'eggwanga kiki ekyenjawulo ekikoleddwa okusobola okutuuka ku bazigu bano ekitaakolebwa ku mulundi guli mu kuttibwa okw'omugenzi Kawesi wamu ne Meja Kigundu. During the murder of Kawesi and Kigundu, the government had not yet installed the system, the cameras that we have today. When we integrate this surveillance with the cameras, with other systems that we have, that the government has procured, getting criminals becomes much more easier. Polisi ekyanoonyereza abantu abalala babiri okuli Sheikh Obadia n'omulala amanyiddwa nga Kanabe. We twogerera tutegeezeddwa polisi nti abantu bana abateeberezebwa okwenyigira mu bulumbaganyi buno be baakakwatibwa ate babiri battiddwa. Abantu bano omukaaga bwe babanga ddala kiteeberezebwa nti bali ku kabondo aka ADF. Ekibuuzo ekikyebuuzibwa kiri nti lwaki ddala bandirumbaganye Gen. Katumba Wamala. Patrick Ssenyondo, NTV.